nebawewa omala niyo bamukyere kati bagukola bati okugulima era bagusimbayo mu bitongo gye bagulima ne bagujjayo ne bagwanika lwaki tetugusimba omukyeko wanawamo wano waliwo ekitogo Mama Richard wangi gyoli nkulekayo budde sibyotya bulungi sibyotya bulungi batemayinza aze waliwo nekyamaku aze ng'omuntu Awai Mama Richard wangi sabuni obaliko wa obali eyo mu kisenge genda keyo mu kisenge mu kinaabiro naye kambuuze amenvu gano nagalese ne tewali yadde asobola gajja wagase gye gabeera amenvu kati wadde yagala nga wekenga mwana kati wadde yagala tugakolere ki mugateke gye galina okubeera kakati wategedde nti oleeta amenvu awaka lwaki tewagajje gy'ogajje n'ogatuusa n'ogaleeta n'ogateeka eno ku kibanyi waggulu gye gabeera abawiitu timuliyo niwe shi n'ogamba ki muganda waaliwa yakola ki kyanobera kyati jangu ogampe kubanga gano kirabika maka kikyati kiki ekyabaawo byamulokole nze mbadde manyi waliyo ebipya naye kati mbuulira amaze ebbanga ki myezi 3 n'akuleka mu nyumba weka ng'olimu ne mulamu wo gw'olabirira mulamu wo mwana gwe ng'otuuse wala otandika otya kaakati nno nze nkitegedde wagoba muganda wo mu nyumba olyoka kyogera choba okola kati mbuulira amazima nti wayeddiza dda mba wa muganda kati omulabirira otya emulabire eyo gy'oyogedde okubeera ng'olabirire waka kati olaba baaba yanoba ate omwami tasobola kgenda waka mu kyalo anaabanyonyola atya ate tebalina bintu ajja kuddayo nga kimya ebintu bye ng'omukyala agaanye nange kwe kusalawo nsigale waneeno wengenda bajja kudda banone ebintu kati wali baayagala maka gaali gasanga wali baayagala naye mwana gwe oli muzibu nnyo sinsi ku myaka gyo nodi oli muganda wo oli muganda sagala mulamu wange naawe kati kiki kyogamba nti omulabirire yawula ekintu okulabirira n'okwagala n'okulabirira si byebimu omulabirira nkoko bakapa mwana muto gw'olabirira naye nga si mwana muto kaakati nno ogampa daago ogampa nti yanoba kaakati nno nze kikyati tonkwatako nze wayeddiza amaka ga mukulu ate onkwatakwatako kati lwaki nga sibizi ngenda kukuba kubanga osusa olugambo olwo lwaki ojja wano nonoleza olugambo lwaki mukola ebintu nga temusobola kumalako nabyo bwobanga tusobola kola kintu kimalako kirekenga abakisobola bakireke itawo maliriza omulimu gwo nange maliriza ogw'okufumba okujjako nga toli emmere kati gano galesa agatannengera Richard anaali awo Richard wangi nataddewo amenvu ago nga gwoliwo jangu gajjewo gateeke gye galina okubeera ntajja nno gajjawo kubanga si yagataddewo Richard tugende munange nkuyigiriza okufumba bye tubaddeko amenvu gayingize kubanga sifa abaagajje mu lusuku bana kino kiki kye tuliko n'obateganira n'obamenyekera kino kiri eraawo nalaba mukulya abanasooka ate olowooza mukulya tumala kwerangira gwe bw'ogisookako gwaba agifumbye oyagala kuneereega mu nze oyagala kwereega mu nnyoko ogenda kwereega mu nnyoko nze ogenda kwereega mu nze kakati nno nze ngenda mulamu
Blaka. Aha. Oze. Oweda mwoli. Kakati nombuli otandika otya. Ogoba otya mukazi wo obulungi bwaliko obumoto bwaliko noda ku muganda wo ono muganda wa mukazi wo notandika okumwaga nomwediza Toka muganda tonjagala. Ani agambe mwagala? ono yakamala okumbulira kati nti yakulabirira lwaki mukazi wo yanoba teyanoba ne muganda wo Brako tanse kunkolako lugambo. ate olwo lugambo Lugambo. Blako zunzo olugambo. Neda otuswaza wana otuswaza musajja gwe Kiki kulese wano ekituufu? nze mbadde nze kulaba muganda wange oje naye banga muganda wange nesanga nga bamufutuladde emisinde Ataliwo itambula. Ani agamba mu? nyowe njende oyina okukomyawo mukazi nno ffe tojja kutumanyira Wampa amateeka ewange. nze notonsesa odota ku mwana muto sisi yemutunuulire emyaka gy'aliko omwana Ani agambe kyaso mwana muto? gwe wakimanya otati si mwana muto Nze seyo Blaka ndi mukulu. Naye Brako olina kyonoonyako. wakula ddi kati ekitegeeza kituufu wamukuza dda yafuuka dda mukazi Nze siri mukazi we ndi mulamu. yafuuka dda mukazi wo kati agono agoge mugampadde bulungi wamwediza n'ogoba mukazi wo n'omukuza n'afuuka mukazi wo kakatano Braka. Bulaka ki Olina kyonoonyako. nyina kyenkunoonyako era mbadde kyenkunoonyako okimpadde ompadde amakulu katano gongenda agatwala kati Kyonoonyako sinakikuwa. waliwo kira kyenkunoonyako kimpe Nkikuwe. kimpe Mulamu kireto. Beera awo. ndi wano Kankirete. kireete Kireto kimu. Ate kirungi ojja omwana omu abaana bannange wabula mwana gw'oswaza nnyo otuswaza Omanyi kirabika mu buto tebakubira lugambo. olugambo ate olwo luba lugambo Kaakati kye kikulese wano. Bakikubye kinadanga wano. waja wano okwenda ogoba mukazi wo ng'ojja ku mwana omuto kiraba amakama Wayanamiriza linda njagalo yose zino engoye nsanga zitukula okukomawo nsanga zitukula ogiraba eno luli mwagireko ebweru ne mugano gyoza neguba leero nsanga etukula jampa eno ngenda kasaawe ntunulira ng'omanyi omakinga byenkugamba eno njagala ekawungeeze nkya ngitwala kasaawe nsanga etukudde nga nze nina okuwoleza wonjoleza ezange ngamba gwe ogamba nze sijja zooza gwe ngamba sijja kuzooza owulira oweze mpeze gwe girako akafuba kakulinga akabaatuge nebwana omusajja zooza kati muli oli mujjeeke iye owulira emmere ekukusiza ani asinga okulya ko asinga okulya nze singa okulya nze njibega njagala oyose zino engoye zonna nsanga zitukula sijja nsanga kuzooza zitukula sijja kuzooza nsanga zitukula ogambe kwate zino engoye osoze nsanga zino engoye zitukula ogasako nokunkuba onsobola njagala maama anjoleze zino engoye nsanga enge zitukula okuva n'olwaleero ogenda tandika okweyoleza engoye zo ono omwana akola emirimu mingi ayoza engoye zange ayoza eza kitaawo n'ezze zonna nalongosa compound okufumba emmere okola emirimu egyo alina okunjoleza engoye maama enze ensonga zonna zogambye zawaka nkugambye ayina okunjoleza zino engoye ogambye babawa emirimu okutokola ewaka ayina okunjoleza engoye emirimu egyawaka gyabwe nze nkimama zinanku ayina okunjoleza engoye otuuse okuwasa otegedde ntuuse naye sinnaba alina okunjoleza engoye olaba maama olaba eno esaati nagirese egulonga etukula baganya ojoza nenjiwanika kuwaya n'empale babireseeyo nga zikazi obufuuyirize ne buzifuuyirirako olaba neziddamu nezitukwa bageze time gyengenderako okuva n'olwaleero akasaaweko si ke katuliisa tambula ove wano twagenda okweyolezanga engoye zo ayoza engoye zange tambula oveewo ndekera omwana tambula oveewo nsanga zitukula genda ojja kuzooza ate gwe olabika okuze nnyo bweba mmere ejja kuggwamu ye maama engoye zooyo zonna ku zino nga tezikyatu soka ozitunuulire bwenti bwe nakuyigiriza webooza engoye tolaba nti naawe okuze mama ndwozezza luno olugoye olwozeza labekko eriri wansi wano labekko n'okuwunya luwunya tokunyiza nankwawa biki byoyoza mwana gwe oyagala kunswala
waliza wano mbantu nti omwana wa wali tamanyi kwoza kikyo kati ziddemu oli gokwoza siriddamu zijja kuwaya Guno omukeeka we gunagwe simanyi oluba ogutandikako nga tetuguvaako nga tetukola kino sira tasobola nakuddawo ogamba nti obudde bwe siriwo katuula agumalirize wanaabayenjeera ebyanabimanyi naye baaba wane nomba nkola emirimu kati wadde oyagala nze mba njikola era oyina okugikola nga nzanyisa okulaba kale nyabo genda oleta akati baaba noba otaleeta kantulireko wano mulungi nnyo kale nnyo munange badde n'ekizibu kinene naye nga kale wano ku kyalo nga tewali asobola kunyamba endowooza mukwano gange mama Richard ajja kunyamba kale nziza okugamba naye mbadde nsaba mutabani wasooka veewo Richard ndo nga talina buzibu talina buzibu olaba Richard ono buli kimunzi nebaba Richard talina buzibu kale nyawo naye balenze kugamba tumaze ennaku 3 nga tetulya mmere ennaku 3 ngolo mubeerawo mutya owasooka twanywa buugi nolwaddako ne tunywa buugi ate kati nabo bwaweddemu twanyedde kyayi mukalu nga tekuli kyakunywerako naye kati munange badde nzize naraba nga mulema lumundi munyambeko nsogoleko yagendako nsogolako butono osogoleko wewe toyina taka munange ettaka ndirina n'okulima nalima naye saabala sizoni goloza nze yatuuka okusimba gy'osaba essaawa eno nabala ntya bwenva ogamba we ebintu byange temuyina kye muli bwe mujja nga munjogerako omukazi oyo ayisabye musajja era blabla ererere maama munange yemmere sigiyina nze munange tusaasireko maama ku mmere eno yonna gye tuyina lwaki omukazi tomuwaako n'asoggola ku mmere nabo ne bafuna ku kyokulya nga nze mbawo emmere yange tusigaze eki era ffe twalimanga bali kuki kati kiri bwe kiti nze nga nze mbawadde jjukira nze musika wa wano obawadde sikiddamu genda osoggole ate oba omusika wa wano akuwadde kale maama neeyanziza kale olaba omutabani mbadde mugobako na wano mwebale nnyo mwebalire ddala neeyanziza nze kange ne nkuleetera ekibbo kale mwebale bambi wali oba nzijje nkusoggoleko nedda ate gwe guba gusembayo toddamu owulidde toddamu tetulina kyetukoze sifa abaabagaana okulima tulimanga bali kuki twalayo n'omukeeka guno mu nnyumba twalayo soka mukirikeni nago ngenda okukuba akantu kano kamanyi ate kyembagamba kyemukola muli balalo mpola ne bajjanga ne banduuza ate ŋŋanda mukundekanira twabaziika ne mbafuma peya otuzenya buku abaana bange benzadde basigala ogerezanga munnaffe yali asanyusa mu maloboozi omusika endireka besi
Kuntambi. Kulikayo taata. Gwoni jeri. Kuntambi. Aba weyimbire. Kuba sigenda kuzulwa mbalala. Oh munera birejendiraga. Muziga logezanga. Bano namwe muzeyo kubiri. Kati ogwafe gwa. Ndaba. Kulikayo taata. Anti Zanyu likutta. Christmas ebera olumu kati leero lukedde simanyi lwanca lunabeera tubaddeeyo ne bannange ne bakuba akayimba ako oyani oyo kozi yali mugenzi ani yali mugenzi nze kyemmanyi ebisigadde Prince Job Paulo Kafero Nengamba obwana bwange sirina kubuleka tebayinza kujula nga wendi awulira bwe mujulanga wendi olwo bwe ndivaawo nenzijukira mwangamba mulina ebyetaago bimwagala Leonard Kozi wangamba oyagala 10 nedda tadi sidu kumwerabidde taata neka gumu kitundu lyagula lenda lya simu ya gumu kitundu Linda wangamba oyagala mmeka Nze nagamba njagala mutwalo. Lydia Ese nange mutwalo. Gwe mutwalo gwazi. Ngenda kugula mu bugatto. Bwa kasanvu. Ate gwe ngate bagambi. Lydia zazi. Nze tata alina byengendo okugula. Yenze Doni. Ani? Doni. Dola. Nyini send. Nyinizo. Ngarazenda. Kayumba ako mulyango gumu. Newe bali kayonja batya. Tata soka mukubenga. Tata ngo muwebi. Oli mulalu. Otamidde. Ongambye mmere. Zizo ziri nyingi. Tata kugabye kitundu. Gumu kitundu kikwate ebi. Ngenda kukomyawo balance. Tata kyagala nyingi. Tata nga nyingi. Yezali? Doni. Ne bano bampembawe. Amajanguli Linda. Lwaki goba. Tula wano gwe ngosembere afuna nga weyongera. Yova ina fe batuwe. Neyanze taata. Tata atezi. Atezi. Enjatolye. Nawe tata onongo. Genda otule. Ne bwoli kayingiro sanyuka. Ngembaba zinywezeza. Nomalobozi gendireka. Ngamunda banga kuntambi. Nsongere kubali ngate mukubangalo. Dadi tukuba. Malobozi gendireka. Nsongere kubali dirira. Oyo mubali we yajjabwe. Kubazigenda kuzura mbalala. Dadi luwa tutabukira. Walutabukira luli. Ya sente. Ngamukozi. Watuwa sente no pafu sente za filimu no zitujjapo. Inze? Yes. Inze? Yes. Ekyalamu. Alamu alamayi. Tojja zitujjako. Amuleti mukole mwe. Kayumba ako mulyango gumu. Nebwe kalingiro sanyuka. Mbabazi ate gwe ngubulire bana. Kulikayo. Mvuddeyo. Mujebale. Mujebale. Kale. Eriyo ku mmere ndyeko enjala nga yansesedda. Nti eriyo ku mmere ndyeko kayala kandi bubi. Nze mbadde ndowooza gye wagenze ogenda kudda ng'okusa. Ayina gwe wantedde yangabule. Wabadde ovaano wagambye ani nti munterekere emmere oba wasiibudde ani nti olina gyeraza. Naye mukazi gwe kwegamba gwe tokimanyangako nti omukyala yenna waka alina okutegawo emmere bawe gy'anaalyako singa abanga akomyewo. Abazi okyali kubira ebyemirembe egyedda edda oyo analog ino digito ebyo nze sibikola oba guno gino emirembe ffe tetukyabikola ebyo byobadde bibita mbu tutereke emmere
kazi gwe kyayikombulamu abakatuliki basibemba yobola banna bavaamu kandi bakusiba bati toddi olina gyolaki kigezi ne bakikuba nakyo emisumaali bona asobola okuwandiika olina naye Ronald agala kunyeza abaana leka wandiika tuwandiika ki Lydia ne Linda bafunye ssente daddi obawadde wama dadi basookana nnaku za mwezi leero 6 sirikira muli tofunye kifunira nyingi otusinga sirika ati nze njogera kirike nze taata Ronald nandika mangu nze taata Ronald mpadde Ronald sikwe nasookeddeko mpadde Ronald gumu kitundu ye sirika mpadde Ronald omutwalo gumu n'ekitundu nempalinda omutwalo olwawo linda nempalinda omutwalo omutwalo towandika 10 wandika ampandise mutwalo ziri ezo ziweze nempalidia omutwalo gw'obugatto ongambi ogenda okugula bugatto Lydia omutwalo kikyekyo nzibawadde tebankase musirike dadi ayogera kati mudde kyeŋŋamba kino tebakukase bagambe baddemu nzibawadde tebankase wandiika totamidde nga totamidde waguze atonyweddeko wadde daddi nga mukakkamu nzibawadde tebankase yes tebansindiikiriza yes ate nga ntegeera bulungi yes kyekyo taata wamma ate nga ntegeera bulungi bulungi nga tuli ku lubalaza nga tuli ku lubalaza ekiteekeko wali eki asayininge omukono nedaddi okukankana kinkumu nti kinkumu ndabye omukono gugiramu guti gwewandiika kigazi muneerabire gyendiraga yira naawe mukuba engalo dadi ayinga kati gwogugo gwakuwandiika enjala ennuma bamadadi tufumba n'omukagu gwo guvayo nange ennuma ejjaddeyo ekyo kinaalaga kijja kulaga wekitalaga gwezisasula wekka wanika nze taata Ronald jeni taata ajja kwegaana ennyukuta nga tezifa nga zonna mukono gumu nze byayogedde bye taata Ronald doni Dola. njagala kati kulya dadi ne kakati tuyoye kuba nirayo niraziddiza dadi tunayono naye dadi batwala ssente zo batwala ssente zo tukate kifunye nyingi ate dadi ayagala mmere ayagala mmere bakubya ssente akayumba ako mulyango gumu nezisigadde muzi dadi genda bani ngamba ati nezisigadde muziyiike nebolye kayingiro sitamye naye mwana gwe ofunye sente nyingi oba n'ebinusu gwabiri sente nyingi kirwadde alwanira sente leeta nze nali kakuumye wamma tokamuwa sisobola nakakuwa tukatereke munda muwogo obusigaddemu wange ne Richard tugenda kunywerako kyayi olweggulo tulyoke twebake oba owulira nti enjala ekuluma nnyo mufumbiro muli twalese muwogo omubisi osobola okugenda n'owatayo gumu n'oguvumbika oba si ekyo ne weesuulirawo n'otokosa nye wabula omugezi akwesonyiwa waluddewo dda kuba nyinza okukuba n'ogwo omuseni engwazi omwo oyambalira ebivaava vonkole ki ne wabula natomera watomera genda baggolola pano beating gyeziri mpulira nti emmotoka bweba etomedde egenda mu galagi ne bagigolola genda baggolola kama akusasire asooka asaasire gwe ojjemu ebyo ebisaati byoyamba ndaba gwe yabigula omanyiira